Nenga n'abantu abatutwala ogenda mukubira simu awoza kimumpa sente zange ze nakuteekamu. Passport agikuggyeeko akugamba njagala obukadde buno oba butaano naye magini obugyebanga n'okukola kwennyini tokola kukola kwakulema. Bwatyo Nusula Nali atemera mu gy'obukulu 32 ng'ono tumusanze ku kisawe ky'ennyonyi entebe bw'alabise ng'alombojja ennaku gy'ayiseemu ng'ali mu kkomera mu ggwanga lya Dubai olw'okusangibwa nga talina bimwogerako. Embeera gye tubaddemu ey'okubonaabona ne bannange bangi basigaddeyo tetulina asobola tutaasa naye nze Mukama yannyambye. Wakati bw'olemera mu Dubai bakukwata ne bakusiba n'obeereyo abaana abamu bafiiriddwa n'obulamu bafa. Nusula eyamukukusa gwe tutegeddeko erya Maiko yamujja mu maka g'abazadde be e Busesa mu disitulikiti y'e Bugweri ne banna abalala ng'abasuubizza okubafunira emirimu e Dubai. Waliwo omukyala mukwano gwange yankonnectingakooyo omwami kuba naye kati abeera Abudabi nga gy'akolera n'angamba nze nnina omwami yantwala naawe jangu tugende tukole. Ne ŋŋenda n'angamba njagenda nkole. Olwedde nali maze processing a passport yange nangamba bajja kunkolera visa ne tiketi tukeeyo nkole mbasasule. Enatuuka ne bantwala ku ofiisi emu tewaali mirimu. Kukakana nga nvuddeyo nemereddwa sifunye mirimu. Nusula atubulidde nga Maiko okumulimbalimba bwe yali ne mukwano gwe Fiona wabula olwali okubatuusa e Dubai n'abalala be yali agenze nabo waliwo woofiisi we baabatuusiza nga bamaze okubajjako zi passipoota era aba woofiisi we baali babatadde nabo ne babakasuka ku kitebe kya Uganda mu ggwanga eryo. Nusula agamba nti buli lwe baagezangako okukubira Maiko okumutegeeza embeera mwe bali yakanyanga kimu kya kubalangira nga bwe bataagala kukola okujjako okulowooza abasajja. Aba ofiisi bennyini baatukasuka kwembase ne tukubira omwami oyo eyatutwala bamuyita Maiko. Atumugamba munnaye ofiisi gy'otututteko emirimu gigaanye naye ng'awoza ebyana ebinnayuganda temwagala kukola mulowooza abasajja na muzannyo. Naye ng'embeera olwedde gye twali mujjukira twatukeeyo nga ne passipooti bagikuggyako ebikwogerako. Ne simu yennyini nga bagikuggyako tosobola kuwuliriza abantu bono bawuliriza. Twali abaana bangi kubasaali omu. Bano tukitegeddeko nti abaabatwala baabatwalira ku visa ya kukyala ng'eno ebeera ya mwezi gumu era oluba okuggwako nga tolina biwandiiko birala ab'obuyinza olukusanga bakutwalirawo mu kabulamuliro. Nusula wamu n'omuzira Kisa eyamusasulidde ssente okukomawo ku butaka lubo wa Sebbiina Javira owa lubo wa Sebbiina Foundation abaagala okugenda ebweru okukyusa obulamu babasabye obutamala gatijja buli agamba nti asobola okubafunira omulimu kubanga naye kyekyamuzaalira ebitukula. Abagenda beetereeze kuba teri kiriyo era n'omuntu akutwala akutwala ng'omanyi nti akutwala direct ku mulimu. Kati omwana oyo tuva kumunona ku kisaawe entebe tumuleese naye njagala kubiriza okusookera ddala abaana baffe abalenzi n'abawala nga tonaba kwetantala genda bweru so kumala okukakasa nti abantu abakutwala abantu batuufu. Ate gavumenti Lubowa agisabye obutamala gakoma ku kwogera na kubiriza kampuni ezitwala abantu ebweru okukola okugoberera amateeka wabula eteekeko n'okulondoola bye zikola kuba ezimu ku zo zikola kimu kya kusoloza ssente mu banku bakyeeyo. Ekyokubiri tukubiriza gavumenti etuyambe esunsula ebibiina bino ekole due diligence. Ebibiina biyitiridde waliwo kati ne bempulira aba agenti kati ng'ono omwana yagenda yayitamu agenti n'amutwala eyo ebweru nti mufunira mulimu ate agenti amala kujjako sente ate n'otuuka eyo empapula passports zona ne bazibajjako kati abaana ne batuuka eyo bagenda balowooza bagenda kufuna ssanyu ate ne bamaliriza nga babonyebonye. Paul Mugaba, Omumbeja Grace Nasolo, Delta TV, Amasukulumu.